mwebalo tugoberera bantu baffe. Yenze omukugulu kongono. Nzize mbawe update ku mukyalo ono obutukola stories tutera okola. Tutera okola follow up wetukiyite no mawulire ne tulaba tu embozi je twakola ketu sewa. Twakola ku mukyalo ono ali mu bitundu bye buyikweyo agamba nti alina omuggo gwa honale bukyagulanyi ayagala gumuwa. Ne bwe tukomeddewo ndoza wayiseewo mwezi gumu ne wiki nga bbiri nga tukoze emboozi eri. Ne bwe tukomeddewo agamba Kyagulanyi tannakima muggo gwe. Ayongedde okulaajana Kyagulanyi kima omuggo gwo ogulimu amaanyi. Nga bamugenda okwongera okuwulira naye era mu mbeera eno omukyalo ono alina byatutegeezezza ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka. Era njagala gwe mwennyini ogere maaso n'okuba nti obyewulirirako byayogedde ku mbeera nti Ssaabasajja Kabaka gy'alimu mu kaseera kano. Ogenda kubiwulira nga bwe biri bwe ngenda obbikuwa awatali kwongeramu yadde bigambo si byange bya mukyalo oyo naye ng'ekikulu mu byonna anoonya Honorable Kyagulanyi Robert Ssentamu. Mwebale tugoberera wennawe muli. Kakati update endala mu gumboozi endala tujja kuba tuzireeta naye era mbajjukiza nti tukyetaaga akasimbi ke twasalawo okunoonyeza kyano yaffe eno tusonda edola 12,000 abatuwagira na kubulwa nuru li Saudi webale watu obubaka bwo bwatuuse twabulabye abakyatusuubizza nammwe tubalindiridde. Osobola tuwagira n'edola emu, dola 10, dola 2, dola 10, dola 3. Oba n'otugulira ku byuma n'ogamba nti anze mbagulidde computer, mbagulidde microphones, mbagulidde kino, mbagulidde mixer. Mu mbeera eyo tusonda mpola mpola. Na Uganda wonna w'olina osobola tuwagira n'abatali bweru. Mutwalo, mitwalo 5, mitwalo 10. Mmeka bw'oba ng'osiima emirimu gye tukola wano. Tuba tweyanziza nnyo nnyini ddala. Essimu yange y'omukugu k'osobola okunfunira. Osobola okunfuna ku nsonga ssatu. Ensonga esooka ng'owagira kyano yaffe. Ensonga ey'okubiri ng'olina storage gy'osobola okusharingako naffe. Ensonga ey'okusatu nga osobola okulanga naffe ku mikutu gyaffe gino. Tuba tukweyanziza. Essimu yange kambawe 2 eyatero eri 0303 mukaaga 9 munana 2 mukaaga 9 MTN eri 0785 M4205 zonna ziri mu mannya ag'omukugu lukungunoho. Ziri mu mannya ga lukungunoho. Kakati nsaba emboozi eno etandikire wano. Wulira update. Omukyalo ono agamba nti alina omugugu gwa Bobi Wine bw'ati bw'agamba nateera. Halo. Wangi nyabo. Kale nyabo naawe gyebale. Kale ssebo. Oli bulungi? Ndi bulungi nnyo. Ekiki ekiganye? Ndimu omusujja sujja naye nja kuwona. Ng'olabye? Ssebo, nina kyeroto kye nnalose kye njagala okunyumizaako. Aha. Ate kyo tekikwatagana ne bino ebya bulijjo. Mm-hmm. Naloose omusajja okulaba n'endabye n'omusajja oyo. Omusajja oyo anzonza. Ani Kyagulanyi? Nedda. Oli gw'agamba akutuma. Oyo antumanga. Mm. Yantutte naye kye simanyi oba ddala kye naloose kituufu oba si kituufu. Gw'ogenda okumbuulira. Okay, yakututtewo ku luno. Yantutte oba lyabadde nga ddwaliro oba naye kale gyabadde oba nga nnyumba. Aha. Ne tusangamu mbu ne tusangamu Kabaka wa Buganda. Nga yeebase nga bamubiseeko amasuuka. Okakasa? Naye nga mulwadde nnyo. Wangi? Kati nze muli munda mu nze ne neegamba. Mbuuze nina amaanyi ag'enjawulo nsobola okumukwatako naawona nga neegamba muli munda. Oweegamba ovudde mu kirooto? Ndi mu kirooto. Kati omwami oli antambuza kyava ngamba. Ngamba tokikola. Tagenda kuwona. Agenda kufa. Naye mukumira akabaani. Aha. Kati nze ne sisimuka. Ekirooto ekyo bw'obadde oloota walabye nga oli ali mu ddwaliro.
ng'omuntu oba bw'onobera mu dwero naye nga bw'omanye ebyebirooto biba tebitegeerekeka, oyinza okulaba ng'eddwaliro, olaba ng'ennyumba naye nga yabadde mu kisenge. Kati gwe ekifaananyi kiwalabye walabye kya Kabaka? Yennyini yennyini. Kati nze muli munda mu nze ne neegamba nti nze nnina amanyi ag'enjawulo nsobola okumukwatako naawona. Kati omusajja ono nanziramu n'angamba nti nedda tajja kuwona, agenda kufa, naye mukubira akabaani. Ekyo ekyoto kinaloosa ekiro. Kati simanyi Kabaka mulwadde mulamu. Muno nno tubadde tubiwulira nga tewali amanyi kituufu. Ekyo kye naloosa era nakeddedde okukunoonyaako ku ssimu nkunyumizeeko ate ekyo ekipya nga sikufuna. Owaayi, kati oba kitegeeza ki? Nze nange simanyi. Nange simanyi munaye ndoota buloosi ne ndekaawo. Naye nga gwe waloosa olaba mulwadde? Nga mulwadde nnyo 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 nnyo. Nnyo nga bw'omanyi omuntu omuyi. Kati nze muli munda mu nze olwo neegamba nti nze nnina amaanyi ag'enjawulo nsobola omukwatako naawona. Omusajja ono anzunza anziramu yeetegedde kye nabadde ndowooza. N'angamba nedda tagenda kuwona, naye mukumira akabaani. Bwato bwe yangambye. Ye Kabaka wali omulabyeko bukyobaawo? Bukyangamberawo, simulabangako kujjako okumulaba ku bifaananyi. Kati mpozi era waliwo emabega, ekyo kyo kyemabega ddala. Naloootako lumu nga muyombesa. Ng'ani aloota? Nze. Oyombesa ani? Yombesa Kabaka. Aha. Ne mugamba Buganda bugwawo ng'otunula butunuzi, tolina nakyosobola kukola, Obuganda busaanawo, n'ennyumba ebintu bingi. N'agatta engalo ze. N'abanga omanyi kye bayita okuvunnama. Nga kwona oba nti weetondera omuntu n'ogatta ebibatu byo n'okutamyamuko ku mutwe. Ekyo kye yakola. Nga gwa muyombesa? Nga nze nnyumba. Ekyo kiyiseeko bbanga ki? Ekyo kiyiseeko emyaka ng'esatu ndowooza. Ekyo kiyiseeko emyaka ng'esatu naye namuyombesa nnyo, ne mugamba Obuganda bugwawo ng'olaba, tolina ky'osobola kola, Obuganda bugwawo, nayomba ebintu bingi bingi. N'agatta ebibatu bye n'akutamya ku mutwe bw'ati, ngeri y'okubanjuba oba bakuyita kutya kuvunnama, kwetoowaza bwe bityo. Kwetoowaza. Aha, kati ne mbuuzaako ababitegeera, banziza mu kino kiri, ne mbivaako ne nga mbi ebimanyi. Okay, kakati nga tusoose ne tuva ku bya Ssaabasajja. Bujja tusemba kuwuliziganya. Walize omu okuloota ku mwami Kyagulanyi, ye omuggo gwe kusooka gukyaliwo? Omuggo? Emiggo gye ebiri. Weegiri gyombi. Naddamu ne muloootako. Wangi? Okuleka eno gye tumazeeko. Weekend eri? Wiiki eri eyo. Naddamu ne muloootako, yajja ne tutuula ne tunyumya emboozi, yali mpanvu, ne mugamba nayoma. Singa watwala omuggo guno, singa wafuuka dda pulezidenti. Ng'olaba otudde ne Kyagulanyi munyumya? Ye ssebo. Kyava nziramu n'angamba nti gumpe ngutwale. Ne mugamba naye omusajja n'antawaanya nga buli kaseera n'antumanga n'antumanga. Kati nga tulinga kale abali mu lwali, n'angamba omusajja oyo waddamu okutuma mukubeko okuluyi mu mutwe. Amugamba lekeraawo okuntawaanya nga tulinga abali mu lwali. Kyagulanyi agamba mukubeko oluyi mu mutwe. Mukubeko oluyi mu mutwe. Omugamba lekeraawo okuntawaanya nga tulinga kale abantu abali mu lwali. Kati ne mugamba naye waliwo omukadde akwagala nnyo, jangu nkutwala akulabeko. Ne tutambula ne tugenda awaali omukadde. Kati nasisimuka omukadde oyo awa Kyagulanyi Balugu. Ne nsisimuka. Okay. Kye kirooto ky'obadde okyasembeyo okumu? Ekyo kye nnaakasembayo okumuloota. Okay, era kati okuva luli lwe twayogera.
babadde bambuuza ebibuuzo bingi nga baŋŋamba abamu baŋŋamba nti ezo emandwa zo ate zikwatagana zitya naye za Kyagulanyi zinaamuyamba zitya neŋŋamba nensalawo nkubuuza oyina mandwa oyina kiki nze nange simanyize bantuma butumi naawe akutuma tomumanyi kati edda omuntu yantuma naŋŋamba genda kusezibwa eddako baakutumako ne kusezibwa anti mukirooto omuntu naŋŋamba genda kusezibwa nekyonoosangayo kyonna kyoba ondeetera kati ntambula ndi mukirooto byenkunyumiza nkunyumiza birooto ntambula ŋŋenda kusezibwa ninnyalinnya akasozi waliwo ettala okusezibwa embogo yava eringa ejjedduka embogo eyo nembulira mu mubiri nga ndi mukirooto mpulira nenkuba enduulu nasisimuka nkuba enduulu kati omuntu okumbuuza nti emandwa zange oba eza Kyagulanyi binaakwataganira wanze nange simanyi olw'ensonga nange neebuuza lwaki nze ekyo nkyebuuza buli kaseera neŋŋamba era mu nsi yonna lwaki nze kuba Kyagulanyi sirina bwemuyita naye talina bwampita tetwemanyi tetwena we twali twerabyeko yadde olunaku n'olumu ate eri wotugana wamuwa omuggo ebyo byajuzi wano ng'olwedde natandikibwa dde okutumibwa bya kampeyini ebyo byali byabeerawo nga mmaze okutandika okutumibwa naye okuva lwe natandika okutumibwa emabega eri yonna Kyagulanyi nali simumanyi nga naye tammanyi okujjako mpozi nga ne mu nnyimba ze nali nsinga kwagalamu oluyimba lumu luno simanyi oluusi osuza oluusi kikomando kale nga lwe luyimba lwe njagala lwokka kati omuntu bw'ambuuza ebibuuzo ebyo ate aba nyiiza kuba ekituufu kiri nti nze sirina kyennoonya sirina kyennoonya ekisooka nakubuulira mazima nze saasoma ne bwe bunaakyenkya Kyagulanyi ng'afuuse pulezidenti sisuubira genda kumugamba nti owaaye mpa obwa minisita saasoma kati saagala muntu kumbuuza bibuuzo ebyo kuba nze ndi mukazi eyakuzibwa mu mbeera gye nakunyumiza naye twakula tutya okuswala sisobola kera kutuminkiriza nti kankole kino oba mmanyike saagala waliwo abantu naddala abali ebweru w'eggwanga era bulijjo abandi obubi abaawulyako ku bye twayogera ne baŋŋamba omukyala oyo tuwa ennamba ye ennaku ezo waliwo omukyala ali Bungereza eyo yaŋŋambye babadde ne Kyagulanyi yabadde ayinayo ekivvulu kati naŋŋamba nti ye asinza oba wa lubaale oba waaki nti ayagala mukwatagane mulabe engeri gy'ayinza okutuusa ku Kyagulanyi kanaŋŋamba waayi n'asooka kubuuza ggwe kaakati olaba ssebo ekituufu kiri nti tomanyi tondabangako nange bwe mbagamba ate nange sinjogera naawe naye eddoboozi ndimanyi eddoboozi lino naliwulira ku leediyo yabukedde mbadde nga nkalina leediyo kange nga nkuwuliranga oli mutuufu eddoboozi lyo ndimanyi oli mutuufu naye nze sinoonya kubaako muntu yenna gwe nkwatagana naye omuntu ono eyantuma teyaŋŋambako nti genda okwatagane ne gundi yatuma nze nga nze nga ggwe nga nze teyaŋŋambako nti kwatagana ne gundi nti oba kwatagana ne gundi kati lwaki ebintu bino mbireeta gye muli kukkirizisa oli awuli message emutuukeko awo ategere nti waliyo emiggo gye kumukkirizisa deni ajje bw'aba asobola ajjaano n'omuggo gwe sirina kye mwetaaza kirala omuggo watugambe enkwege zitandise ogulya tewagulaba mu bifaananyi nagulaba era nengubalaga kati gwe omulala gwewalaba gwegwo gwe natemanze nga nze
kubanga waliwera lwe namulo otanga zenga muwo omugona ngamba nedda guno wagula mugule njagala gwe gwotemye lwe kitugamba ne luli era gwe nakera ku machane ngati anti kutema muggo ngende wane ne mugamba mpako ku muti guno gwe banda ganti gwe gulina okuvaamu omuggo ne ntema nembeera nago pako lwalero nago kuba ekifaananyi wagula ba kati omuntu yenna alowooza nti nzoba njagala bya kukwatagana gundi kukola mannya nedda sitennoonya wabula kyendowooza nti singa ensi eba eteredde nga nange ndi mulamu oba oli awo nange nyinza ofuna emirembe ekyo kyokka kyenjagala kyoyagala naye sirina gwe njagala kukwatagana naye bwe kiba kiganyi nga tukireka. So message yo ekyali emu oyagala kuwa mwami Kyagulanyi miggo gye. Kyekyokka. Sirina kirala kye neetaaga sirina yadde n'ekyo. Kozi wagamba nti nebo bakugamba nebo bogirese takuwa yadde ekikumi. Wadde olukumi kati ndowooza okiraba. Sirina kye neetaaga bangamba simusabanga wadde nnusu ekikumi simusabanga. Wadde nnusu ekikumi ekimu bwe kiti tokkirizibwa kimusaba sikkirizibwa kukimusaba kati abo abasuubira okuba mbu baagala bakwatagane nange simanyi tukole biki oluusi omuntu akoleramu n'ensobi n'ataba omuntu ssente ate nga nze sikkirizibwa kumusaba yadde ekikumi wabula ye kasita nnyamba naano leemi omuggo kuba gumba nina kumuwaako gumu natwala omuggo tumanya kakati nze nga nze kuba bayinza okuntuma ne bangamba nti kakati gwe ayagala n'omukyalo oyo tambula ogende olabe ku migga egyo physically naawe olabeko nze nga nze onanzikiriza singa kinaabaawo omanyi nze nina obuzibu buli bumu nga sinonye muggo naye nga nzize kutuukirawo ddala awo nze ekizibu kye nina kiri kimu ebintu bino babintuma naye ndowooza oba nange muli nninamu obutakkiririza mu bantu bantuma nze nawe giba migga egyo nze ngikuwa n'ogikwata nako kuba sitegeera nti girina nnyo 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 oba omuzizo oguli awo sirina bulombolombo nze nze sibiriiko ebyo kati mpozi kankubuulireyo ekyama omuggo ogwo guno gwe nakulaga enkuyege gwe zaalya gwe wasooka oggula gwe nasooka oggula kati waliwo omubaka waffe wa palamenti ali ene waffe kati bandi yali mwavu naye ate nga wanuupu ate nga nange mpira gwe njagala awangule ne ngamba naye omuggo guno gwe bagamba okuwa Kyagulanyi bonguwa omusajja ono mu bwavu bwe awangule kalulu wakirowoozaako nangumuwa wagugabako nagugaba nako wagaba omuggo gwa Kyagulanyi nagugabako omusajja ne mugamba bw'omala okuwangula akalulu ng'ogukomyawo lindako yehonalebo wamuwa omuggo gw'abandi nagumuwa era bwe yamala okuwangula akalulu n'akwata omuggo gwange bambi n'agunziriza kati mbuuza mu kugumuwa gwe wamugamba gugenda mmuyamba ki kumuyamba kuyitawo nze namunyumiza ebirooto ebyo edda Kyagulanyi wamufuna n'omunyumiza namufuna nembimunyumiza nemugamba naye omuggo gwe bagamba okumuwa nagugula naye sinawe ngenda mmusanga nemugamba kati tetuba tukola tugweyambise tujja tugweyambisa tugweyambise abo baddala bikola nga nkwata muggo abaali bamuvuganya ne ku kyalo gye babazaala yabawangulirayo omuggo gwakola omulimu omuggo gwakola nga naye gwomala oguzza ekitegeeza nti gusobola okukola ne ku bantu abalala gusobola okukola nze bwe ndowooza oba nze simanyi nange neetuminkiriza naawe tobimanyi nnyo sibitegeera nnyo nze kati oluhona lebo yatambulanga nagwo yali yagusibako ebipapula bya nuupu nga yagusabika mu bipapula ng'atambula oyinza oba yasizza byama byahonalebo ondikodinga simanyi atajja bitegeera tajja bimanya saagala abitegeere
Mbasa agala abitegeera oluba lugambo. Luba lugambo kituufu. Kati mune akalulu bwekagwa nga aguza. Bwekagwa akalulu nakomyawo omuggo gwange. Yakuwaki? Yampaayo ku soda. Yampaayo ka soda awo akatonotono kuba namugandemu. Kale namugamba sina kyenkwagako naye nze njagala kimu wangule tukuba abasajja bano abayero. Nemugamba kati nze ngenda kuwa omuggo. Naye naawe wali ogezesa bugezesa. Anti nali simanyi oba binaakola. Kuba omuggo tegwali gugwe nemuganze kati kankuwe. Mu bufunze omanyi bajja kumbuuza batera okumbuuza nga babiwulidde. Mu bufunze omuntu atali kyagulanyi. Kati nga nze tugeze nyina kyenjagala nesimbyewo oba nyina kyenjagala n'ompa omuggo ogwo nange gunkolera. Nze simanyi munenzi naguwakubyo yekka sigugabirangako mulala. Toguwangako muntu mulala. Atera sigugezesangako ku muntu yenna nti oba buzibu ki oba buzibu ki nti kwata ku muggo guno. Tekibangawo naye ono ye nagumuwa neŋŋamba agujja kukola akatuketeekemu okukkiriza. Olw'ensonga nti nange gwe nali neetaaga muli munda mu nze nga gwe neetaaga ayitemu kati oba byakolerayo bukolezi sijja kulimba. Omanyi eriyo okukola ekintu nekimala gakwatirayo. Kale mukadde tweyanziza naye era nze kyengenda okukola. Kuddamu kupushinga obubaka omukulu bumutuukeko. Omugogwe agukime. Abaana bagwanula buli lunaku. Tewaliwo nsonga lwaki tagunona. Talina kikumi kyagenda kuguteekamu. Ate omuntu antuma ebigambo ebyo alina ekigambo kyakozesa. Kiriwa. Busajja bukirana. Kitegeeza ki? Simanyi. Kati kale yayinza okuba nti ye alina abantu be beyeesiga balowooza nti basobola okumutuusa ku kyayagala. Naye tebajja kimutuusaako. Agezeseeko bugezesa ano n'omuggo gwe. Aguteeke mu nnyumba ye kuba si lugoye nti oba lubi agenda kulwambala bamusekerere. Essaawa eri bw'eriba etuuse. Omuggo gwaguteeka mu mmotoka ye mwatambulira okola okunoonya obuwagizi. Atambula nagwo abalina otambula nagwo. Ate nawulidde nti agenda kuddamu ttabaala eggwanga. Ateeka mu mmotoka ye n'atambula n'omuggo gwe tewali amukuba ku mukono. Tewali. Kale nkutadde tujja kuba tuddamu nnyafu.